zanya wagenda nompite zike litategeera enjagala nkusabule boyi wange nangamba bya kusaga mugwe tosaga mu nensirika nayo tuyingira nnyo tusobedde otuyingira nnyo Vijay Junior olutalo lwa Vijay Junior n'abannakibiina kya National Unity Platform luyinza obutaba lwangu. Vijay Junior yaguddewo olutalo ku baana ba NUP. Buli firimu ye gy'akola agiteekamu ab NUP. Si kubateekamu nti abasudiya, si kubateekamu nti abawaana, wabula okubakkakkanya. Abamu abateekamu mu ngeri y'okubayita amazike, abamu n'abateekamu mu ngeri y'okubatyoboola. Ekitali kirungi gye bali, bagamba nti bo kye bayitiriddeko yesaawa banukule Vijay Junior. Bw'aba asobola akikomye, bw'aba tasobola akikomya, ababuulire baggulewo bato wakati wa Vijay Junior ne ba Ford Soldier ba NUP. Tunabiwulira. Muntagingire Vijay Junior. Vijay Junior, okoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba ng'otukkakkanya. Simanyi oba baakuwa ddiiru ya kututeeka wansi nga gwe yeyololo gy'ozannya. Wagenda n'ompita ezzike eritategeera. Enjagala nkusabule boyi wange n'angamba bya kusaagamu gwe tosaagamu n'ensirika. Naye otuyingira nnyo tusobedde. Otuyingira nnyo Vijay Junior. Otuyingira nnyo. Olinganga agamba nti ffe tuli mu mizannyo gino oba tuli mu bintu bino. Kuzannyamu nakukoleramu mannya. Nze saagala kutrendingira mu bya kisiru. Saagala linnya lyange kubeera wantu mu bya kisiru. Tokikola. Osegedde. Tokikola muganda wa. Wagenda n'ompita ezzike eritategeera. Neŋŋamba owaayo. Kankwesonyiwe. Naye otuyingira. Abatukuba bonsudiya sudiya. Okoze vidiyo nyingi. Okoze movies nyingi nnyo. Ezirimu abantu abalwanirira eddembe lyabwe. Sisuubira nti tomanyi bye tukola. Sisuubira nti tomanyi makulu ga meaning. Bintu bino bye tulimu. Naye oyina engeri gy'otukubamu. Olina abo abatoopuleesinga. Kye njagala okwebuuza. Kubanga muganda wange lekera awo tukkakkanya. Lekera awo. Nze tokwata linnya lyange liteeka mu biboozi byo mu bimuvi byo bya kisi. Okoze movies nyingi. N'otunnyonnyola ne tulaba nga mu butuufu mutegeera. Mwatunnyonnyolanga ku movies za ba Red Indian. Mu ngeri gye bayiyangamu okwerwanako. Ne mukola zi Brave Heart. Ne mukola zi Smiley Postman. Ne mukola ziki. Ezo zonna temutegeeranga concept y'abantu bagezaako okwerwanako. Kyoyagala otugamba. Nga mwe mwabitunnyonnyolanga obitegeera. Kati kye mugezaako okulaga nti ate kati ffe essaawa zino nali njagala Vijay Mark. Naye ne wempulira eddoboozi lye njagala nakusesema. Bantu mmwe sibategeera. Wallahi sibategeera. Kubanga mmwe mumanye ebigenda maaso na biki ebituufu. Kubanga ffe endowooza zaffe. Ebimu twabiyigiranga nakummwe mu muvizi mwakolanga. Naye muyina engeri gye mutukkakkanyamu etategeerekeka. Ge mazima. Twabeeranga mu bannaffe ne tubagamba ffe tulaba movies za magezi. Ba Vijay Junior ze bakola, ba Vijay Mark. Na mu butuufu otuula ku movie omusajja Mark n'akunnyonnyola. Mu butuufu n'olabira ddala nga abantu bamanyi ekituufu. Mwe mwatuyigiriza ne bye tukola kati ssaawa zino oluusi. Ne mutukuba mutusobedde kiki? Ssente omululu gw'abasinga amaanyi kye mutugamba. Omululu gw'abasinga nnyo amaanyi. Kubanga nze saasoma nasomera mu movie. Nasomera mu firimu. Ze twalabanga. Mpozi n'ennyimba. Ebirala ne biyigiranga ku street. Baatukubanga emigo nga tuli ku muvi zammwe tulaba. Tuyina bingi bye twayiga nga tubiyigira ku muvi zammwe nga mmwe mubitunnyonnyola nga n'oluzungu tetulumanyi. Naye neewuunya ssaawa zino ate mmwe mukola. Mmwe mulimu. Kiki Vijay Junior? Lwaki mutukuba? Lwaki mutukkakkanya okututeeka wansi? Nze sizze wano kuvuma kubanga wa respect muganda wange. Tokwata vidiyo zo, firimu zo, kuteeka mu linnya lyange mu kalakita za kisiru. Nze siri musiru, wampite zike siru. Ne ngamba boyi wange ne mugamba akasajja kano kagezaako kutukkakkanya. Boyi wange n'angamba gwe tosaagamu. Tosaagamu. Ebintu bino bye tukola mubimanyi. Mukimanyi tuli mu kwerwanako. Eggwanga liryo lisaanawo. Mwakolanga muvi z'amawanga z'abantu abaawambanga amawanga ne bagasaanyawo n'abagezaako okwerwanako. Mubimanyi.
mubimanyi nze sasoma nabiyigiranga mu muviza mwe naye maka yandisappointinga nansuula wali ne ngamba yi maka musajja omugezi ng'oyo naye naawe otuliko otukomerera sikutegeera